Abatuuze be Wabiduuku mu Ggombolola y'e Nakawa basigadde mu kusoberwa oluvannyuma lw'omuliro okusanyaawo ebintu byabwe. Abamu omuliro gubookyezza mugezaako okudduka okwetaasa nga waliwo n'ebigambibwa nti gwandiba ng'aliwo abafiiriddemu. Kwetegereza ebisigalidde tukizudde nti waliwo omuntu asangiddwamu nga mufu. Omulambo gujjidde ono gutwalibwa mu ggwanika ne mulago nga bagenda mu maaso n'okunoonyereza ky'ekigambibwa okuba kyekiviiriddeko omuliro guno ogwa nti n'ogukwata. Okusinziira ku batuuze, omuliro guno gutandise ku ssaawa nga 7:00 PM. Egwokya nga guva eri mu nsonda ewaayona nga gujja gwambuka eno, abantu bagezaako okutaasa ebintu byabwe ng'ebimu oluusi tebabifuna. Mbadde nnala kyamisana kyendimukumanya. Mbadde nebase simanje emanyi nabata abaana bagamba jjajja omuliro wuuyo omuliro wuuyo abaana bansize busisi jjajja sirina amaani banange maama. Mu kitundu kino mubaddemu bbaala, amaduuka, loogi, ennyumba ezisulwamu, parking ya pikipiki kwosa n'ebirala nga zonna ziyidde. Kitebezebwa nti omuliro guno bwe guvudde ku masannyalaze. Babadde bajja kuteeza masannyalaze ne bagawunyagajira bubi ne gabalemerera. Poliisi ezikiza omuliro etuuse n'etandika okulwanagana nagwo wabula nga gweyongera bweyongezi. Oluvannyuma emmotoka zino ziweddemu amazzi era ne ziddayo okunoonya amalala. Kino kiwaliriza abatuuze okwekwatiramu nga bakozesa bbaketi okuzikiza omuliro. Abatuuze basigadde basobeddwa. Otulabira wano kati abatuuze tetukyalina emirimu tetukyalina balowooza tujja ddawa batuyambe batuwe okutuyambe. Guno si gwe mulundi ogusoose ng'omuliro gukwata mu kitundu kino. Gwakwatakoko mu kitundu kino naye tegwali nga mubi ng'olwaleero kubanga mu kiseera ekyo poliisi yagezaako okwanguwako naye ku mulundi guno tetukirabangako mu Nakawa tetufunanga buzibu bwa muliro mu Nakawa wano ng'obubadde wano olwaleero. Abakulembeze mu kitundu kino baagala waki buli Ggombolola mu Kampala okuteekebwamu awasobola okuggibwa amazzi oba water hydrant kyanguyizeeko abazinya mooto singa omuliro guba gukutte. Isi angambye nti ate balina mazzi bagenze kukima amazzi nti ge babadde nago gaweddewo so kati awo obanga waliwo n'obuzibu mukwetegeka poliisi bo bagamba hydrants tezimala basobola okujja amazzi simanya balina gaki makololo. Imagine tuli eno Kiwatule naye amazzi galina kuva eri kololo. Ndibadde nti buli kitundu ekirimu abantu abawerawerako oba muli muluka mubaamu fire hybrid. Wetuviiriddeyo nga bazinya mooto bakomye obuto okuddamu okuzikiza omuliro.